omuyimbi waffe Daxx Kartel, omuyimbi Daxx Kartel tali mu mbeera nungi. Omuyimbi waffe omu ku bayimbi abalina talent eyakuyimbira akayimba bakuzaala mu bbaala, naye essaawa zino we njogera obulamu bwe tebutambula bulungi. Omusajja ono alabika yatandika okukozesa ebiragalalagala. Omusajja alabika yatandika okukozesa ebiragalalagala. Wabula, away from that, waliwo n'ekifaananyi kye mwalabye ku social media nga kitrendinga oba nga kisaculatinga ku social media, nga kiragalaga nti mu butuufu omusajja talabika bulungi. Ekyo kifaananyi ky'olaba ku social media si kya dda, kifaananyi kiri current. Era bw'oba olaba ekyo kifaananyi, era nawe ekikujja mu mind zo kiraga nti omusajja embeera gy'alimu si nnungi. Ono omusajja alabika yatandika okukozesa ebiragalalagala, era tetwagala naye omusajja ono ending up nga bayimbi bali ba Rock J anti n'abalala bangi mu industry. Kuba already abantu badde beebuuza omusajja kiki nga takyafulumya music. Era ezimu ku songa lwaki abadde takyafulumya music zeezo omusajja embeera gy'alimu si nnungi. Wabula abantu beebuuza kiki omusajja nga abadde anyirira. Musajja abadde alabika bulungi nga kola zi interview nga kasuka lwaga, kati beebuuza ki ekigenda mu maaso mu bulamu bwe. Musajja abadde alistede akola music we bulungi, naye essaawa zino we njogerera abantu tebasobola okubanga bakitegeera. Naye bw'oba ojjukira bulungi emabega kwawo 2019 yali omukazi we Momo19 presenter yagenda n'amwanjulayo mu bazadde be, ekintu ne basobola okubanga bakikwasaganya nga bakikola official. Naye ate wayitawo akaseera katono nnyo bano ne baseparating, ekintu ne kiendinga in tears. Era kati abantu zezimu kusonga zibasinziddeko nti Daxx Kartel okubanga ali mwene embeera, ezimu kusonga lwaki ali mwene embeera kwe kumukyawa mukazi we gwe yali ayagala nnyo Momo19 okumukyawa. Zezimu kusonga lwaki ali mwene embeera tachefaako, kati akozesa nnyo ebiragalalagala, kati embeera gy'alimu yeetaaga esaala tali bulungi nnyo. Ebimu abantu ku bye basinzidde kugamba nti yesonga lwaki tali mu mbeera nnungi. Era abantu abamu bagamba nti Momo19 yona gy'oli komawo osobole okubanga oyamba Daxx Kartel asobole okubanga adda mu mbeera. Era n'abantu abalala bagamba nti mu ghetto essaawa zino atambulira mu ghetto obufundafunda eyo wano mu kibuga Kampala, ekiragira dda nti obulamu tebumutambulira bulungi ddala. Momo19 yona gy'oli vaayo osobole okubanga oyamba Daxx Kartel. Era omulango omulala nagwo tugukubira ebibiina like organizations ezitwala music industry, organizations ezitwala music industry, namwe muveeyo abakulu abali mu industry mwena bekikwatako ne buli muna Uganda eyanyumirwa omuziki gwa Daxx Kartel, muveeyo omusajja ono tusobole okubanga tumuyamba asobole okubanga atere. Tetwagala naye ate agende mu rehab ekintu kimusukeko nga bayimbi abalala atabuka omutwe. Ono omusajja tulina okubanga tumubudda budanga obudde bukyali asobole okubanga adda mu mbeera addemu akube endongo, kuba amawulire ge tufuna omusajja tali mu mbeera nungi ddala. Ate eyo omu ku bayimbi baffe betwetaaga, kino si kintu kirungi naddala ku bantu baffe ab'amaanyi oba abasajja abasobodde okubanga batuyimbira music ne tusanyuka n'atujjako ebiwundu ku mitima. Kati bw'aba ali mu buzibu tetulina kuvaayo tuseke oba tumutunulire, tulina okumanya nti tumuyamba asobole okubanga ateriira. Kuba banaye abantu beebuuza abayimbi kiki emabega kwa omawulira fiye n'essaawa zino Rock J anti ne sente ezimujja mu rehab tezinalabika. Kati tetwagala Daxx Kartel atuuke mu mbeera Rock J anti gy'alimu, twagala tumwanguire ng'obudde bukyali. Ekintu kisobola okubanga kiteriira addemu atambuze obulamu bulungi nnyo. So embeera yo sofa bwetyo bwekyali, naye tukyageza kukola follow up tulabe ki ekigenda mu maaso ku Daxx Kartel. Tuvako ku mukutu The Buzz UG yona gy'osinzize okubanga otugoberera, weebale nnyo okubanga okyali ku mukutu gwa tanaba ku subscribinga onyigene kukadde ka notification. Tuvako.